okutandikira wano embuga Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye bannansi obutassa mukono mu kuwagira ebyemizannyo ebitumbula ebyobulamu nga lino lye limu ku makubo Buganda geekutta okuyitimuka. Bw'abadde ng'atongoza emisinde egy'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekifo awajjanjabirwa kookola mu ddwaliro ensambya egituumiddwa Rotary Cancer Lwani nga gijja kubaawo nga 29 ogw'omunaana omwaka guno. Katikkiro yeebazizza Rotary olw'obuvumu bw'ekozesezza okukunganya ensimbi ezisukka mu kawumbi akalamba. Okugamba nti mugenda kuzimba woodi eya kookolo nga n'ababasinga amaanyi mu by'ensimbi bakikola muli bamalirivu. Irando za kwali mkulembeze bw'omukungu ono Steven Mwanje obwasalo okuzimba wodi ya kokoro mudwalire Nzambia era mukyali bamalirivu okusalawo okuzimba banka banateeka ekyuma ekikalirira abalwadde ba kokoro kikosa manyi ga nuclear ata manyi ga nuclear gavaako obumansuka ne bukosa omubiri balina obufugo obwo obumansuka buleme kufuluma bumalirivu okwewaayo okuzimba banka eyo. Kale mu Luganda tugamba nti gw'olaba kabirako nawo oyongera kukaa ensonga efe natuveeyo wagirere otale mu kawefuono gwe baliko tufaanane nga Centenary Bank tugule obujoozi buno nga minisita bw'agambye okudduka kibaawo lumu naye ekiruubirirwa kiki bwe tolowooza nawe oyinza okukosebwa enkya oba luli tolowooza nti nno banka eno eyinza okutaasa obulamu bwa taata oba omwana wo oba nnyoko tubeegatteko tutambulire wamu. Okwolesebwa kwe tulina mu Bwakabaka kwekuza Buganda ku ntikko. Okuza Buganda ku ntikko kitegeeza nti buli muntu waali ng'ali mu mbeera eyeeyagaza olina w'osula abaana balina emmere gye balya osobola obatwala mu ssomero balwala obajjanjaba tosula na mbuzi. Kwekuza Buganda ku ntikko kwekwolesebwa kwe tulina ekyo kitegeeza nti buli omu alina okukola obutaweera. Owekitiibwa Henry Moses Sekabembe Kiberunga ye minisita w'abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuza yeebazizza bannalotalenti tebakoma ku kusanyusa busanyusa bantu nga bayita mu misinde wabula era batumbula n'ebyobulamu. Otabalo luno lukulu nnyo, otabalo luno lukoze bulungi nnyo eggwanga lino nga bw'olidde nga tebatusosodde mawanga mu ddiini mu mbeera z'abantu kubanga tutunuulidde obulwadde obukulu ennyo obutusumbi ennyo ku ddaala ery'ensi yonna nga naffe wano mu Afrika tebututaliza obwa kansa. Njagala okubeebaza maaso go nga nkwyita okwogera gye bali lwaki abantu ba Uganda njagala muwulire kino ekikulu kiyinza okutaba misinde ku lunaku emisinde is just an event naye tutunuulira ebiddirira ng'emisinde giwedde ebikolebwa yebaze bakola birabikako mukama wangu era nkakasa ebivaamu bikola ekiddala ekiteekeddwa okukola okutaasa obulamu bw'abantu. Yaliko district governor wa Rotary omukungu Steven Mwanje agambye nti bamalirizza enteekateekezo okutandika okuzimba ebifo ebibiri muteeko ogusooka era nga byakuggwa omwaka ogujja. Tulowagizi wotuwadde mala kaseera konna ne bannaffe bannamikago nga bakulemberwa Centenary Bank ne parliament ya Uganda kati otwogerera ino obusobozi okutandika okuzimba banka zino era tusuubira nga ennaku z'omwezi 15 mwezi gwa mutunda ojja kutema evuunike omulimu gutandike era nga tusuubira nti banka zino zijja kuggwa okuzimbibwa era mu mwezi gwe gumu mu mwaka gwa 2022. Senkulu wa Centenary Bank omukungu Fabian Kasi asinzidde wano ne yeeyama okwongera okuwagira enteekateeka ezigendereddwamu okutumbula ebyobulamu kubanga abantu abalamu be bakola. Kwegattako okukunga Abaganda, Obuganda ne Uganda n'abalala bonna abali ebweru wa Uganda okulaba nti beegattira wamu mu misinde gino omukulu nga gyajogeddeko ekigendererwa kyakyo ekyokulaba nti tusonde ssente ez'okugezaako okulaba nti tukwataganira wamu okulwanyisa obulwadde obwa kookolo. Kansalaani era omukulu nga bw'ayogedde ebaddewo okumala emyaka 10 ate era nga tuli basanyufu okubeera nti tubadde tutambulira wamu ne Rotary era tukirabye nti buli mwaka tubadde tufuna abantu abasukka mu 200,000. Emisinde gino gyakuddukibwa mu nkola ey'ekinnassaayansi ng'abanaagyetabamu baakugula obujoozi bwa nsimbi za Uganda 200,000 buli kamu.
Musaza Kyaddondo omulamuzi wa kooti enkulu Henrietta Uolaya ataddewo enteekateeka mwagenda okusinziira okuwa ensala ye mu musango ogw'ebyokulonda nga gwawaabirwa omubaka wa palamenti wa munisipaali y'e Nansana munnannu Puhannington Wakayima Musoke Nsereko ng'eyamuloopa ye munne gwe yawangula Hamid Musoke. Omulamuzi Uolaya alagidde abavunaana Wakayima bateeke mu kooti mu buwandiike nga bawagira empaaba yaabwe ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana lwe lw'okutaano luno nga terunnayita nga n'oluvannyuma akakiiko k'ebyokulonda ne bannamateeka aba Wakayima Musoke okuli ne Richard Latigo bakwanukula empaaba eno nga 3 omwezi ogw'omwenda. Abali mu musango guno balagiddwa badde mu kooti nga 14 omwezi ogw'omwenda ng'olw'omulamuzi lw'agenda okubaako byayongera okubannyonnyola n'okubawa olunaku lw'anaaweerako ensala entongole. Sabiiti ewedde ono eyawaabira Wakayima Musoke nga Yamid Musoke yajjayo ebisinga kwebyo bye yasinziirako okutwala Wakayima mu kooti n'asesira ku kintu kimu kyokka kya Wakayima Musoke obutaba na biwandiiko bya buyigirize binovu. Okusinziira ku ono omwabi Yamid Musoke, Wakayima Nsereko Musoke yalondebwa okuvuganya ku bubaka bwa palamenti naye nga yasunsulwamu nga tatuukirizza biwandiiko ebyetaagisa ebyokubanga alina ebiwandiiko ebitongole ebya siniya ey'omukaaga ebikkiriza omuntu okufuuka omubaka wa palamenti. Hamid Musoke agamba nti Wakayima teyakubako birayiro bitongole ng'akyusa erinnya lye okuva ku eryo eriri mu biwandiiko ebyobuyigirize ebitongole. Ono agamba nti ono erinnya lyakozesa erya Wakayima Musoke Nsereko Huntington siri eriri ku biwandiiko naye obujulizi obuli mu kooti nga bwa ludda lwa Wakayima bulaga nti yasomera Kooti Kampala Secondary yatuulira siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga oluvannyuma n'afuna diploma mu Institute of Teacher Education e Kyambogo. Munnannupu Wakayima Musoke agamba nti we yazaalibwa yabatizibwa erinnya erya Huntington Musoke kyokka n'agamba nti oluvannyuma yagenda n'akuba ebirayiro mu kooti ng'erinnya eryo alikyusa mu butongole era nga ekyo tekitegeeza nti ebiwandiiko ebyobuyigirize ebiri mu mannya gali ge yasooka okubanago nti biba si bibye. Musaza Buwekula abakulembeze batabukidde omugagga abadde agoba abantu ku ttaka e Nabingoola mu disitulikiti eye Mubende. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu yalina ebikirawo. Abakulembeze mu ggombolola e Nabingoola e Mubende balidde matereke n'omugagga ayagala okugoba abatuuze ku ttaka mu kitundu kino. Akiikirira eggombolola eye Nabingoola ku lukiiko lwa disitulikiti e Mubende Kayengere John ategeezezza nti ono azze nga alina ettaka lyayakaayanira mu kitundu kino okuli eriri ku kyalo Luyawona era nga lino lisangibwa mu ggombolola eno eye Nabingoola. Akayengere ategeezezza nti kino kibawaliriza okukwata omugagga ne bamuwalawala okutuuka mu ofiisi y'omubaka wa gavumenti e Mubende abannyonnyole gye yajja obwannannyini ku ttaka lino nti kubanga bagenze n'okumubuuza ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lyakaayanira nga tabirina. Kayengere ategeezezza nti bagenda kujjayo n'ag'ombuto okulaba nga balwanyisa abannakigwanyizi we bati abagufudde omuze okukwata bannamubende obujega ne bajjanga ne babatuntuza okuva ku ttaka so nga tebalina na biwandiiko biririko. Enkaayana z'ettaka mu disitulikiti eno ey'Emubende buli olukya zeeyongera era nga ziviirako ne bangi okufiirwa obulamu kwogatta ne bannamubende bangi okubundabunda nga bagobwa ku ttaka ne batandika okubeera nga mu bubuga obw'enjawulo mwe bakolera emirimu egyalejjalejja so nga baalina ettaka lyabwe kwe baakoleranga emirimu egibayimirizaawo kwogatta n'okulima emmere. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM Emubende. Musaza Busira abakulira ekitongole ekya Umeme Entebbe basanze akaseera akazibu okumatiza abatuuze ab'e Kasanje ababadde batabuse oluvannyuma lw'okubategeeza nti tebalina lusa kusika masannyalaze agaabaweebwa gavumenti ku bwereere mu mwaka 2017 nga bayita mu nkola ey'okutuusa amasannyalaze mu byalo. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino. Olowooza singa nalunda mbizi mu ssente ze nabawa singa siina magoba ekirungi amasannyalaze tegava bulaaya ffe tugeekolera mutuleke tubeereku ku masannyalaze kubamwe mwatussaako omunaaleeta mita zaffe abudi abaumeme batutabudi be batuteekako ate be batujjako sente be bakola batyo mutuwe amasannyalaze kubanga amasannyalaze bagatereka nsaba kumanya mwabaumeme mutumira ku ki abantu abagagga n'abaavu
Tulayo tusalamba gezi tugende mu Kooti tugulewo omusango twawabira ababbi bano abatutte ebbanga nga batawanya sazi awamu ne Kasaija nga akabira amasannyalaze ng'emipiira mwagitema. Ensonga ezo n'endala ze zimu ku nsonga ezibadde enkulu mu lukiiko olutuuziddwa ku nteekateeka ey'okubunyisa amasannyalaze mu Town Council ey'e Kasaija eyatongozebwa mu mwaka 2017 okwetoloola Kasaija yenna ng'enteekateeka eno yakulemberwamu Kansala Kyakuwa Rose. Wabula olukiiko luno olutudde ku ssomero lya Elifaz Infant and Nursery School e Lulongo Sazi mu Town Council eno ey'e Kasaija nga lwetabiddwamu abakungu okuva ku kitongole kya UMEME Entebbe ekikulembeddwamu Emmanuel Katabalwa bakoze kyonna kye basobola okunnyonnyola abantu bano ku nteekateeka y'amasannyalaze gaabwe nga wetuuse newankubadde ng'abantu babadde bagiwakanya. Mu lukiiko luno mwetabiddwamu n'omubaka wa Paalamenti akiikira constituency eya Busiro South Charles Matovu, omubaka wa gavumenti atuula Entebbe Haji Nurunju Kimbabaali era bano obutali kwebikkirira batuuze babawadde amagezi abatuuze okusasula amasannyalaze gebota. Tugenda kukkiriziganya nabo kubanga mmita ogambye okola ki ezirina ez'ensanvu si bwe kiri buli muntu kati wano n'obwoba oyagala basayininge bajja kusayininga nti mmita baziguze oba bakuwadde 10 oba 2 mukkaanye oba zigendera na mubbiru z'amasannyalaze buli wajja ng'ayongera asasulamu eyandisasudde omutwala asasula ebiri kitundu bazimale. Uulize kye mbagamba omuntu yenna eyakwata lisiiti n'asasula mu mateeka mwenna mugende wali mulinnya ekidiiri mujje ku UMEME bwe bagaana okubakolako nga mulina lisiiti zammwe mujje ku ofiisi. Ku CBS FM ey'obujjajja nze Jojulia Mukakooza e Kasaija Entebbe. Musaza Butambala Kyaddaaki Kooti erayizza akulira akakiiko ka disitulikiti y'e Butambala akagaba emirimu oluvannyuma lw'okusika omuguwa okumaze ekiseera. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebisingawo. Kooti erayizza Mutumba Joseph akulira akakiiko akagaba emirimu aka District Service Commission y'e Butambala mukolo gubadde ku kitebe kya disitulikiti y'e Butambala ebugoye mu Town Council y'e Gombe. Kino kiddidde okusika omuguwa okubadde wakati wa Mutumba Joseph n'abamu ku bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti eyo ekyavaako abakiise abamu okwekubira enduulu mu bitongole eby'enjawulo nga balumiriza nti Mutumba Joseph sinza abayi Butambala ye nga bw'agamba wabula w'e Buddu. Enkiiko ez'enjawulo zize zituula ku nsonga za Mutumba Joseph nga bakansalaza abamu abakulemberwamu Farida Nakiboneka n'abakulembeze ba disitulikiti abamu bawagira Mutumba atwale ekifo ekyo nti olw'okuba yali ajja kukuba disitulikiti mu mbuga z'amateeka District emuliyirire ntolo okuba akakiiko akakulira ebyokugaba emirimu mu ggwanga kamukakasa ku kifo ekyo. Oluvannyuma lw'akulira abalamuzi ba Kooti ento mu mpigi nabasa Ruth okulayiza Mutumba, Mutumba agambye nti ye mutuuze we ku kyalo Busese Kiwala mu ggombala y'eŋŋando n'asekerera ababadde bamulemesa omulimu era aweze nti e Butambala tewajja kubaayo bikolwa bya kugula mirimu. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Musaza Busiro nyini Entebbe wa district ye wa Kisoro Mathia Lwanga Bwanika atabukidde minister w'ebyensimbi Mathia Kasaija olw'okukudaalira amasomero ag'obwannannyini nga agamba nti bannyini go bagatunde oba batunde ebyabwe basobole okusasula amabanja ga banka n'agamba nti si kya bwenkanya era kiraga nti gavumenti eremereddwa okuwagira ebyenjigiriza era ng'esaanidde eggule amasomero bannyini go beesalira amagezi. Bw'abadde ng'ayogerako eri abamawulire ku nsonga y'amasomero g'omu Kisoro nga bwe gaakoze mu bigezo ebyakadda nyini Entebbe Mathia Lwanga Bwanika mwenyamivu olw'engeri abasomesa amasomero g'obwannannyini gye babonaabonamu mu kiseera kino eky'omuggalo nga balinga abalina omusango era batalina mugaso eri nsi eno. The minister yagamba nti buli muntu atunda ebibye toyinza kuddira baana ba ggwanga bawera muwendo ogwo nga waliwo investor mu Nayuganda atuyamba okukola omulimu ogwandikoleddwa gavumenti n'atukamu kati abaga waki notayogera na banka waki notayogera kukubeerawo ekyangu ekikolebwa abantu bano aba private schools okutunuulibwa bajunwe. Ekyokubiri waakiri obanga twaguddewo tax obanga twaguddewo ekikuubo ekyoyinza okusangamu abantu abasukka mu ssomero erimu n'osanga abantu mu tax nga bali musanvu nga classroom eberamu abaana aneri mu butakisi 10 kaakati nze ndowooza nti buno bwe budde gavumenti eteekewo amateeka amakakali ku masomero ga private okulaba nti batuukiriza standard operating procedures naye amasomero gaggulwe. Kitegeeza ki nti abantu bano ng'oggyeko abaana baffe okuddayo okusoma ng'eddembe lyabwe n'ekigenda n'okutaasa amasomero gano okulaba nti gayimirirawo.
Mathia Luanga bwanika asabye ministro y'ebyenjigiriza ebeko amasomero gano gw'obwannannyini engeri gye gayambako kubanga gayambye nnyo okutumbula ebyenjigiriza nga singa ganaggalawo gavumenti teyina wejja kuteeka bayizi bagasomeramu. Tuziza kubanga olina amasomero 12 nga gabannakyewa nga gabantu ba bulijjo ga private nga gwe gavumenti olina 2,500 nti industry y'abaana amasomero 12,200 bwe gagwa abaana tubateeka ngenza okutunulira wano muluka gw'ekyebando mulimu essomero limuli bayita kyebando yumeya lirina abaana 18,000 naye amasomero ga private agali mu kitundu ekyo mu muluka gw'ekyebando gali 15 kati kyenvando za nebobojeka amasomero 10 agali private ne gagwa mu kyebando ngorede yumeye ni nabana 18 abana tebatekedwa kuba mu primary ya yumeye eche bado ku facilities bali na kitegeza abana abauta abamute bali nana we batula ubose byanjigiriza na future ya Uganda wate kukubira we chikole bwa abantu abali mukulembeze kati. Musaza Mahogola abasomesa abenzikiriza y'obuyisiraamu mu district y'Essembabule bawanjagidde gavumenti eve mu kwekwasa situkire mwetandika okubagema wamu n'abayizi badde ku masomero kubanga boonoonekedde awaka ebitagambika. Mu kiseera kino gavumenti eri mu nteekateeka y'okugema abayizi ku masomero gaabwe naddala abo abawezezza emyaka 18 ssaako abasomesa olw'okusoma kusobole okuddamu okukwajja oluvannyuma lw'ebbanga ng'abaana bali waka. Umaru Ntanda nyini ntebe wabavubuka abayisiraamu Essembabule eranga yakiikirira abavubuka ku lukiiko lwa West Buganda Museum Region nga musomesa ku Mawogola High Secondary School ku lwabanna agambye nti ekituufu abaana boonoonese ebitagambika nga abamu ku bo bafunye n'embuto abalala nti babakwasizza obulwadde n'ebirala bingi nga kyetaagisa okukola ku nsonga zaabwe amangu baddeyo basome. Kyannaku nnyo mu Uganda yaffe okulaba nga abaana bali mu kyalo tebasoma. Ffenna embeera tugimanyi lwaki bali mu kyalo lwaki tebasoma. Naye ekyamazima gavumenti eremeddwa kola ekimala okulaba nga abaana badda mu maki mu masomero. Abaana bali mu kyalo boonoonekeddeyo, bafunye embuto, bafunye siriimu, babbiddwa mu maka g'abakadde baabwe. Abazadde bagezezzaako kye bakola okulaba nga abaana babalungamya kyamazima abaana stage gye balimu inakubeera mu maki mu masomero. Kyakubiri, mwate emirimu gyonna, abantu bavuga boda, abantu bavuga taxi, olumala okutambula okukola emirimu gyonna nga bwe mwagita ate badda mu baana baffe ewaka boba bulwadde ne babubasiiga. Musaza Buddu abaami ba Kabaka abamagombolola Musaza Buddu batandise okukunga abantu b'omutanda bagaba omusaayi okumalawo ebbula ly'omusaayi mu Uganda eryeyongedde. Obwakabaka bwa Buganda bwasalawo okukwatagana ne minisitule y'ebyobulamu n'ekitongole ekitereka n'okukunganya omusaayi wamu ne bannakyewa abakwatibwako ensonga nga Red Cross okulaba nga bakunganya omusaayi mu bungi. Mu nteekateeka eno Obwakabaka bwa Buganda bugenda kukunganya omusaayi Musaza Buddu nga bajja kutandikira mu disitulikiti y'Ebukomansimbi nga mwenda omwezi ogujja. Omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Kibinge Bukomansimbi Mubinge Haji Muhammad Musesere ategeezezza CBS nti beeteeseteese bulungi era nga mu kiseera kino bali mu kukunga abantu balabe nga mwenda zigenda okutuuka nga buli omu amanyi wamu n'okulambika abantu ku ky'okugaba omusaayi. Nga tuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okugaba omusaayi, yatulagidde Buganda yonna okugaba omusaayi. Ekiragiro ne kitandikira mu Buddu mu Kibinge. Tukubiriza abantu mwenna okujja okugaba omusaayi olw'ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka kye yalagira, kubanga omusaayi tugulina kkoliro. Ffe ffennyini ffe tulina okugaba omusaayi ne tutaasaba naffe ababali mu malwaliro nga Kabaka bwe yalagidde nti abakazi bangi abazaala bafa 14 buli lunaku. Nkubiriza abantu mwenna tugabe omusaayi olw'ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka. Amyuka Pochino Mwalimu Kato Abudala nga yavunaanyizibwa ku nteekateeka eno mu Buddu ategeezezza nti basazeewo basooke basinkana abakulembeze abalonde aba disitulikiti wamu n'okulambula ebifo wagenda okuba okugaba omusaayi ne Bukomansimbi basazeeyo okulambulayo lunaku lwa nkya. Tugenda okusinkana abakulembeze ba disitulikiti y'Ebukomansimbi nga tugenda kusooka ku kitebe kya disitulikiti okutegeeza abakulembeze ekiri mu disitulikiti yaabwe, ate awo tukulemberwemu omwami wa Kabaka Musala akulembere eggombolola eyo atwale ku kisaawe y'Ebukomansimbi we tugenda okugabira omusaayi. Singa tunaava tusuubira okugenda mu Kibinge
sinkani mubingi atwale kutisawe chemale kuna utu la ambuleo bagendo kukabilo msari ngabe gumbula ya chilinge tugenda gende Butenga Butenga Health Center na yo tugenda kukabila u msari atene chikuta ne kukanisa ne chamuribwa atene Kalungu Town Council. Obwakabaka bwa Buganda busabye abavubuka okutwala obuvunaanyizibwa obw'okutumbula n'okunyweza ebyobuwangwa byabwe nga bayita mu kubimanyisa abantu n'okubategeeza obukulu bw'amasiro naddala ag'e Kasubi. Minisita avunaanyizibwa ku byobulambuzi obuwangwa n'ennono ssaako n'embiri Oweekitiibwa Daudi Kyewalabye Male alungamizza bw'ati ng'aggulawo omusomo ogw'abavubuka ogwategekeddwa ekitongole ekya UNESCO n'ekigendererwa eky'okubangula abantu ku byobuwangwa wamu n'ebikwata ku masiro ku mulamwa ogugamba nti buvunaanyizibwa bw'abavubuka mu kukuuma n'okutaakiriza amasiro ku mbuga enkulu wano Mbulange e Mmengo. Oweekitiibwa Kyewalabye Male agambye nti amasiro gakungaanya ebintu bingi eby'ebyobuwangwa n'ennono era abavubuka basaanidde okubi manya amasiro galaga ekifaananyi ku nsinza y'Abaganda ebyobuwangwa era nga kifo kikulu nnyo mu ddiini y'Abaganda ey'ennono kubanga abava mu lusero abaka mu lulyo lw'abakabaka abo awo nabo we bagenda n'olwekyo kye kimu ku ebyo ebifuula amasiro ago ag'enkizo amasiro galaga ennono z'Abaganda ezikuumiddwa okutuukiranira mu kiseera ki naye ng'abavubuka muvunaanyizibwa okubimanya musobole okubikuuma ate n'okubiwa omutendera omulala ogunajja nawe gwongere okukuuma ebintu byaffe bino nti nga tutegedde tewali wala wonna webiri. Mu ngeri y'emu Oweekitiibwa Kyewalabye Male ategeezezza nti amasiro gatumbula emirimu gy'ebyemikono egy'enjawulo era asabye abavubuka batandikewo pulojekiti nga bakola ebintu eby'enjawulo ebivaamu ensimbi basobole okwekulaakulanya mu kiseera nga gagguddwawo kubanga abalambuzi bangi baakugettanira. Amasiro gano galina emigaso gy'ebyenfuna eri abavubuka egy'enjawulo gamba gabye mulimu okuluka ate olowooza betuna agaggulawo abalambuzi bajja kuba beetaaga ebintu ebiruke ebyokugula tugenda biteekayo eyo ebyo nga balina abavubuka bagireyo emirimu emirala egy'enjawulo ebisobola okubayamba okugenda mu maaso n'olwekyo tuvunaanyizibwa okuyigirayo emirimu egy'enjawulo okuteekayo ekkomagiro n'ebirala bwe bityo ebiraga obuwangwa bwaffe era nga bwe bategeeza nti omulimu gwa muzibwazaala mpa ngenda mu maaso tuli ku musitendera kati ogw'okusonsekamu tetwandiise okussaako emmuli era olumala emmuli ezo tugenda ku mutendera ogw'okussaako essubi. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.